Basebo ne bannyabo, munzikirize nyanirize omubaka wa Masaka City, Honorable Juliet Kakande Nakabuye. Nyabo, tukwaniriza. Basebo ne bannyabo, munzikirize nyanirize Nabusa ng'ayagala ntebe ey'Emityana. Nyabo, tukwaniriza. Waliwo, basebo ne bannyabo, munzikirize twanirize omukyalo ono akola mu Ebons, bamuyita Muloza, ali gwengenda okwanjula, Eva Namulondo. Nyabo, tukwaniriza. Abakulembeze mwenna, ebitiibwa nnyo. Twanirize ba foot soldiers, nammwe tubaaniriza. Basebo ne bannyabo, nsaba twanirize ssentebe w'ekitundu kino. Ssebo, yimirirako abantu bakulabe. Taata, naawe tukwaniriza. Basebo ne bannyabo, basaba twanirize abantu abava mu Kawempe North Constituency, Honorable Muhammad Segirinya, tubaniriza. Basebo ne bannyabo, saba twanirize coordinator wa National Unity Platform, omukulu Charles Kirumira mu Greater Masaka. Sebo, tukwaniriza. Basebo ne bannyabo, saba twanirize Katikkiro ow'ekika ky'Engo, okulusibwa gyaviira neyateekaseeko. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Saba tuwulirize, muwulire, saba tuwulirize. Basebo ne bannyabo, muwulirize. Nsaba twanirize omukyala Olivia Lutaaya, naye ateekaseeko. Awo nno nga tumaliriza, nsaba tuwulirize, nsaba tuwulirize. Basebo ne bannyabo, abakungu bonna abazze wano bazze ku Honorable Muhammad Segirinya, era omuntu okutindigga olugendo n'ajja wano, abazze aba alina akakwate, aba alina ensonga lwaki akoze eki, bazze wano. Nga National Unity Platform tulina ekintu kye bayita discipline, empisa, empisa.